omuwala oyo aliwa oyo Nabukenya yajja ku Constitutional Square n'ennyanya envundu ne keeki envundu naga nti akoledde Museveni birthday party. Bukenya najja former vice president nansi namaze oyo nno tumumanyi ku sikaati si mwangu. Kakati nabagamba jjo nze akatabo kano akawandiika magazini yange Yellow Times kitegeeza mirundi nakawandiika mu October 2018 ne mbagamba nti eno ye ttiimu kuba eno ye ttiimu gy'osobola okulondako neevuganya Museveni naye ate nga si baakuwangula kati Museveni kano ajja kawangula naye ttiimu gy'osobola okwesibako esobola okuyamba okukwata ekintu as we approach 2021 possible Museveni successors muntu Bobi Wine anti muntu bw'aba president Bobi Wine abandi aba vice we ate omulala gwengulaga yani ondaga Muhoozi n'ekiryowa n'ekiryowa n'ondaga Katumba n'ani omulala ayinza okuba vice we ne Muhoozi Kayine Rugaba naye kwali combination eyawaggulu eyinza okuba ekola eyawakati simanyi sembayo tekolerako ddala kakati Bobi Wine kyatukoledde one nti tulina mu byobufuzi tulinamu bannamuli be batya bannamuli ab'enkima erinnya ly'enkima bayita namuli enkima eba yeeyagalira ku bisolo namuli ndyamu era emisiri gy'akasoolo namuli mpulira kati tuyina bannamuli Nambooze tuyina bannamuli obufuzi namuli ndyamu kakati mu byobufuzi Bobi Wine agenze n'atuyamba kati tufunye n'abasoga be batya Mugoya Mau Mugoya Bwanika Mugoya Mabiche Mugoya kimanyi Mugoya kitegeeza ki ekisoto ekine emimu ebiri neno tukiyita kirumira mpuyibi mu Luganda kino bakiyita Mugoya kikyogeza Bwanika yabagobye ati omanyira kati bannamuli ndyamu yabagobye program mukulembeze w'enkya twaguse dda namuli ndyamu Mugoya Mau Mugoya Bwanika Mugoya Mabichi bamugoya abayina eno n'eno Bobi Wine yabagobye nali mpulira obakubaga simanyi kikirimba begawaki Bobi Wine baali baagala bamau waliwo gurupu esinza okutya ye gurupu eno eyonoonye enebbye mu mulembe gwa Museveni eyali tetulabawo Ngera bati mwina mugaso ujuzi bwe bakujona genda imbwa genda gwe genda bere kasasiro kakati gurupu eyo bujesibye yalowooza nti ejja kuwamba Museveni gajiwedde ng'ejjoogo lyefumula buli akoze nayo adduka budusi kati tesobola kukola layase yaayo oyagala tugamba nti Mao ne bagenda mu kibiina kya DP ne bakiteekamu ssente ababbi bakiteekamu ssente Bobi Wine atuule kuli mpulira Bobi Wine agenda okutegera nga mulemu Mugoya Mau Mugoya Mukaaku Mugoya Bwanika Mugoya Mabike Mugoya Mabiche kati eno krimu eno gye yakoze yakoze ekintu kye ate omwana oyo mugezi akirangirira oyo omwana alabika ayina amubalira omuzungu bw'aba talina muzungu mukwano gwange ono mwali ekita omubazi w'ebitabo kalikyuleeta omanyi kalikyuleeta mumanyi kateera kubanga kakati kiri bwekiti nokwati Bobi Wine naye omusajja owo amagezi okwenkana bw'atyo kateera mugezi nnyo naaba w'amagezi kateera yali alwanyisa Bigirimana mu Prime Minister's Office Bigirimana n'afiirwa maama we yalinnya helikopita n'asiibawo mpulira nze oyo tumwebazi yali akolagana ne kateera nga tosobola kutegeera kateera amanyi nti bwe bangoba eno ndaga buwe mpulira era kateera yababuuzanga nti but this the mirundi I used to see uno ngate mugezi no we found ourselves to study the situation so ngaliba naba twasoma tubakwatirwe ensawo wait for nakalema esimu evuga anti
ejongo kati tugumule ne tuliribattula mufukirira amazzi abalala balye jongo tuli mwali mufukirira amazzi ngena abalala balya mpulira yete yali ate katera yali tamunyitire n'amagezi tebangobe era kyovola kwanto yakusika yo naye kulya kasasa akasajja akusirika sonyi kali mala kulya kasasa ne chapati yabbi nandi okwankalaga ko obujozi bwawo yo hiya akataddeko teepu yako njako sirira baso liwamu tekisoboka gati ono omwana abakozi amagezi njagala kutegeera amagezi ga Bobi Wine oli gonde birigwa naye kirimira mpi biryani owagundi mugoya yalangira nga batulina Bobi Wine yalangira mudi yali agenda kulangira mugisa muntu nambozi ne bamutuma namuli ndyamu ne bamutuma namboze namuli ndyamu namuno ndyamu mpulira teyafulumiddeko kulisi nekuba Bobi Wine mboko naga kujandeka mpulira okwatira nambozi wange kono gwokubiri banekiteteyi bakyomujemu emagere okumulabayo yali alinyeyo akati ono kurimu gye yakoze bwa olaba omwana nawandika mu katabo kange aka Besigye nembaga Besigye the making of Dr. Besigye okay. nakugamba nti Besigye ekya abanozana bokumuligana bamwegattako lwaki nenkugamba nti politician from northern Uganda like Reagan Okumu believed that NRM was dividing itself. They saw a replica of UPC which this into a Paulo Muwanga and Milton Obote faction. However, Dr. Besigye does not have nenkugamba nti ekyokubiri propaganda was the other factor. The Okumu only used Dr. Besigye for this purpose for politic reasons. Nenkugamba nti ekyokusatu ekyabayamba Okumu finding a new party is good. Kubanga kati gobo oyingira mwena alimu ebifo babitwala kituufu onovuganya kiko waliwo n'ababirinze abatanaba kubifuna ababirinze means that you are all founder members mukitandise ekintu kyammwe tojoyininga dipi kusikira bizibu byayo tojoyininga kati FDC besi yalinga musawo Muganda bwakuguza ekintu tokkiriza ani aliko Muwanga mpulira ate mu koti Muwanga ajja aba yakubba kati oyogera namuliyati oyogera na Besi oyogera nani twogera namuliyati yati kyenkubuulira si ye president ye president aliko FDC wasabiri gwa pushingani ate ono kati tewakyali ateesa ne FDC you don't know its leaders who owns it nobody temumanya kiri mabega no kati mawe yayagala akiteekako ne bamutegeera nti waliwo omuntu ali mu gavumenti minisita ateeka mu mawuset okakasa omwana nadduka omwana atemye kati omwana akoze ekintu ki Bobi Wine twadde tusuubira agenda kulangirira nti chairman Mao yakwasaganya national coordinator okumanya abasajja namboze ye mwogezi mugoya bwanika nga kino kigenda mu maaso mugoya bwanika yabadde Luweero ng'ayina ebibi byali Nabukenya yawagirwa gundi Nabukenya yawagira Bukenya Nabukenya ali muntu wa ekita mubazi wa ekita yavudde calculator they wanted to embarrass Museveni in Luweero. First of all Museveni bamugobesa Saida Bumba ne Kiddu Magoya the prominent ministers in Luweero ne wasigalayo independent yani yingiriya byandala nene bamugoba abaana abo babiri kano akawumba kadoma nono omulenzi oyo mutani wa Kajiji bebatwala sente zekatosi nikole kakuba mu editorial arrest byandala balika kulisa mu katogo mpulira akawumba kadoma balika kulisa mu katogo kajoze nya mawuli egige yakuba bajaga mutera ku lusaniya arrest byandala atayina musango gwakoze ne mu nayenze singa musajja gwe oyine enjovu kugulu njagala kubuuza nti Bwanika agende Luweero eno nga waliyo ekirangirirwa kubanga mbu bagambe mbu bali Bobi Wine waabwe wa gavumenti ye eri babakubiddeyo okumanya abasajja Bwanika Mugoya Bwanika omuwala oyo aliwa oyo Nabukenya yajja ku Constitutional Square n'ennyaanya envundu ne keeki envundu naga nti akoledde Museveni birthday party. Do you know what it means such a girl to go and defeat an NRM candidate in Luweero? Eyali akola ebyo
yali embalasinga Museveni. If you think that Luwero is your maker, nga Nadduli bw'agamba, how come nti omuwala ono akuvumye? Nabukenya bamubbira bululu. Nabukenya twali tumuwangudde n'obululwaga asatu. Ne bagamba nti wowe. Ne bagamba banne enkya tujje tubale. Amateeka gakugamba ti bw'obanga difference yammwe ya bululu wakati wa 3 n'5 enkya muddamu ne bubala. Obululu ne babusuza mu nnyumba kutali luggi lw'emmanju. Ne balekawo abaserikale babiri nga bakuuma. Omusajja yali wa Ssembabule ye yabbira Nabukenya obululu. Najja. Bukenya najja, former vice president. Nansi n'amazi oyo nno tumumanyi ku sikaati si mwangu. Oyo ayinza okuba kubanga omwezi taba na kika. Ate babenga be bawasaŋŋana. Ate n'ono ayinza okuba Nabukenya. Kiyinza okuba Bukenya. Tevaayo bulungi. Tegumira. Ayinza okuba ne Bukenya ne Nabukenya. Ebyo si byawano. Oyinza okulaba omuntu nga ye Bukenya. Omanyi Abanyarwanda generation eyasooka Oluganda terumanyi. Omwana gwe baziraliddeko n'Oluganda alumanyi. Kituufu. Era n'amannya ge balina gaawa. Okulaba nga Bukenya ne Nabukenya. Bati n'endongo n'ogamba mboli alina mwannyina. Ngoli Bukenya ne Nabukenya. Kumbe kirala nnyo. Oyo yagendayo. He knew. Nazi n'amazima. Yes, he knew they were going to embarrass the president. Ate yaliwo NRM. Bukenya yaliwo NRM. Lwaki yazina amazina ku muntu ya humiliatinga president? Nabagamba nti Luwero Nadduli muli banafu mwali ngambye n'ekima abantu 30 ekalagana. Ffe ne tuddira ekita ky'omwenge ekirimu omwenge ne tukiteeka mu nnyumba ne tujja ne tukifuwa mubefu nga temuli lunyanfa ne tukomba ku ttaka kuli nga tekuli mwenge tewali avaawo abasirikale waffe guba gulazeewo. Yes. Ogwabadde omwenge guba gulazeewo. Bali kiyiga nti ku wini bya nnyima embalala era bagenda obuleeta babubale nga babukwatamu. Mpulira. Gundi ono gundi Kasibambuzi Kasibante ye Kasibante si ye Kasibambuzi ye Kasibante Kasibante Moses yalaba omuyindi amutwala omulamuzi ne yekyanga Chief Justice n'agamba singinga amutwala omwana sina wange who told you nti omwana yakere emyezi who has a monopoly of a name we patent of a name I see kakati akayinde bati kakati bwanika mugoya bwanika giyalaze mbutukera tugambe lwaki Bobi Wine bamukkiriza ate ffe ne batugaana ebyo bifu Bobi Wine yategedde bamugoya ekyo katumukubireko mu ngalo wikyewedde debate yali wano byagobye bannamuli ne bamugoya yali agenza ateese ne Bobi Wine akati byawedde wakikuba nnyo n'ogamba bw'ateesa naye amataba gayyemu omunnyo era nze mu bano taliimu Besigye waliwo ekigaana nekigaana possible Museveni successors kyekiganya Kano okubeera nga ajja n'afuga omuntu afuna 32% 35 yonna ebadde emulonda abadde agifuna emisize kemailo omanyi abantu bano tebamanyi byabufuzi ekimiteereyo kati ono omuwala yamaze okutunda kuki waffe n'akomawo kati ali ne Museveni bw'akyuse ate kwekyalina omugaso you have been having a role because the president can easily say, I even have opposition people in my cabinet. I see. When you close, then you cease to play that role. Avude Egypt. Yes. Oyagala tugamba. Nakiwala teyagenda kuwagira mupiira. Yagenda kutunda coach. Mpulira. Namujja mu ntebe. Yakala atule president yamugamba don't sit here. Kati era akomirewo amulage nti gundi wa kitalo nnyo. No, you've lost. I see. You've lost. Why? Your role was because the president believes in that you were an opposition member. So when you cross to the NRM, yetagayo mulala. Nayo baba asomerawa. Oba basomera mu masomero kyo baga kyaliwo. Kati n'omulala minister yagudde. Minister of Presidency. Kutaka. Minister of Presidency yagenze Entebbe. Nga yagudde atya. N'omuvubuka bamuyita Kirungi. Kirungi is a junior man. Minister Mulamba in charge of the presidency. Once you go, when the president calls you to sit in a meeting as equal to that younger man, you've lost. Muna mutule ku ntebe yemu. President yaligambye ono Mbayo. I will talk to him. Two, Mbayo makes a mistake. Omwana oyo muwa sente anwanyise. President yakimuyita muwa sente. Kati gwogudde.
wekwasa bwekwasa olese byekwaso byolese mu meeting president kuogamba nti omuwa sente wali gambye nti omwana oyo ayina unexplainable source of money sinti gwe omuwa era waliwo omusajja wa security yajja wa president namugamba nti gundi yanwanyisa namugamba nti oba tomanya kulwanyisa yo lipooti gyondetedde entuufu lwaki togenda nayo why are you specific lwaki ogenda wa president nobeera specific nti gundi nosimbawo essira omwana namugunda namugamba the man uses your name omuvuka namugamba yes I've invoked the president's name 3 times and in for good reasons. But waliwo dokita alongoseza akola mu abortion mu ddwaliro lya government atenga takolayo naligala mpulira. Why? People are blaming the death to government. I see. When the man who was using the government hospital was not a government doctor. I see. So I directed the wound. I use the president's name. Omwana nakola ekintu ekyo nga minister in charge of the president. Omwana namwongera bomu eyokubiri. Mbayo yakubiddwa. Mpulira. Mbayo yewanise. Omwana namwongera bomu eyokubiri. Etya. Namugamba nti sebo president watuwa sente tuzimbe tugule Rufula mu constituency. Ne Rufula sente bagizimba mu Lusaalu. Mpulira. Kakati gwe minister ng'omwana ono akusinga ng'akuba akutwala n'amukuba bomu eyokusatu Mbayo singa teyagendedde mu Kikooyi baaliga nti ezo sintuuyo Mbayo singa teyagenze wa president mu Kikooyi yaluyanye yakuttemu embiro omwana namwongera eyokusatu n'agamba president nti oyo bakwata sente tukole enguudo bakansalazi abaazibba tabakwatako nze mbalwanyisa era ku bakansalazi nina bwe bati abaazibba be bali tebampagira bawagira ono yavuddeyo bwa minisita abuleseeyo era president namugamba nti okusinziira ku miso kakati gwegenda olikodinga omwana ono byayogera bwibanga bituufu ngaakuvuma obindeetera anaddayo. But you're from above the minister of the presidency. Really, how do I engage with someone? But tuze mukatebe ke kamu. Kakati boloza nti president waliwo wano omukyala mukiibi. Ye yayina kawalake nga ye yakakuza mama wako yafa. Kamukuba akalulu. Kubanga ko bano basisante bemuleka. Bo basigala bali mu bantu. Basigala be balaba abantu. Bolekawo ku office gwe ngogenze mbibyo. Bobby Wine negundi Bobby Wine bw'ateekawo structure bamukuba kati embeera nnungi ya structure waayo bano bonna boolaba baategedde ewaabwe nti okudda olina kubeera wa people power. I understand. Yes, ekitegeeza tebasobola kudefectinga ne bobawa ssente mpulira kubanga bo bamanyi kati ti omubaka wa palamenti ajagenda mu palamenti ng'afuna miliyoni aga omwezi kakati bamuwa ssente mmeka kakati ate na bano ababadde bawa bano ssente okufuuka mugoya n'ennamuli nabo bagenda kudduka kuba gwe babadde banoonya yaaliwa. Kakati singa Bobi Wine amala neyegatta ne Mugisha Muntu bajja kusula ne poti mu nyumba nga naffe tuzinako okujonga kujja kuggwawo bajja kukoma okujoga abantu nze nabagamba muyise etteeka structure nabagamba ababbi abali mu gavumenti nti muyise etteeka nga ak'emitwalo 5 kalimu abalonzi emitwalo aga kati sente zironde naye nolekanga okubya abawutodo obaavuwazizza nadduka yenadda mu constituency abaana ne baavuwala abantu ne baavuwala kati onaakajjawo tunaatera okumaliriza njagala kunkubira tooki mu kintu kino Bobi Wine agenda mu maaso ekintu kye kinaakola kinaanyeenya kyenkugamba nti ate Bobi Wine agenda baleeta ekizibu ekirala tiwena analyze kubanze mbagamba nze Museveni nja munoonyeza akalulu naye sigattako balala lwaki kati Nankabirwa alina ttiimu ye okusinziira ku miso Nankabirwa alina amuwa ssente ye ono amuwa ssente ate ayagala banaamulonda kuwa sipiika government chief whip ekitegeeza ye tafaayo obaana abawenaaleemu oba siwenaaleemu Nankabirwa ajja kunoonya bayiseemu kubanga ono tafa kwenaaleemu this is the problem of wenaaleemu. Are you sure? Yes. Yayagala wali ntebe yakadaaga yayagala wa sipiika eyakutte ssente Nankabirwa alina kyeyeetisse mbu agenda kufuuka prime minister biki antingiddeogo lwaki tebakikuwadda tusigaze eddakiika kakati okitegeera ekyo kyenjagala otegeera nti Lumumba omulabako ng'agoberera pulezidenti tanga oto yamuvuma n'amuteeka wali kituufu ekitegeeza NRM ku babaka NRM ejja kuba n'ababaka ba palamenti abeesimbiddwako nga waliwo ofiiso
waliwo ayagalibwa abaana abajozi bantu ya pusi walutwe batadde kasente abayina sente ate babereka aba Museveni batebagenda kuba na sente na lweso bano bawe sente tajja bbawo kanti buli omu yeesibirira buli omu ategedde kati taamu egenda njagala kutegeera lwaki Tumwine ali arrogant nnyo kuki ebigambo byayogedde ku speaker si bituufu naye mugamba Kadaga is a very strong woman kamba boolire Tumwine cannot say such allegations zetwawulidde two things Kadaga mukwano gwange naye waliwo omusajja oyo muleke mubonyaabonya omusajja ye yagenda n'atwala Nomogalale nasigira ebifaananyi nakuba enduulu ne bagimusuuza ye nga kabbye yaako kakati abakazi mpulira Museveni wagala kujja bamaje mu parliament you don't know even why the soldiers are there this war the Luwero war is an alliance between the civilians and the military wing. This is why Kigongo tajibwawo. Kigongo represents the civilian wing. Ekyokusatu mutunule muli bajozi nnyo. Tumwine esase bwe lyasooka okukuba ekabamba yali Tumwine. Bagenda ne bandage. Bagenda ne painkiller. You imagine esase lyasooka lyakubana. Pain eyo. Katonda muyambye n'abeerawo. N'akwata Nomogalale n'omuwoganira. Nagamba abaana nkantwe pusi n'omukazi simanyi bamuyitaani Minister of Education nolingi abayingiza tuleera nfunya kapoloti kange kakamiliyoni za $2 muwanga akeerega ne muwanga yennyini nali muyingiza tuleera nekajja n'entwe yaako n'entwe kamanyidde nnyo naye nja kasasula bwe tutyo bwe tutambudde nabagamba nti mwe mubbye ebisambi by'ente mubbye ente n'omucoma gwange mugukayanire bagutwala Tumwine accord respect to Tumwine. No, he should also accord respect to structures like parliament. If we ask you today, those who are making noise, where was Cecilia Ogwal? Cecilia Ogwal was shouting at people here. Yaliwa UPC. Ngoli Rwanda. Yes, the man who suffered the same the wound. In fact, oyo Tumwine ne bwafa nga mulimu nga waliwo abagezi. N'omulambo gwe mukuti kubaka kati mbabuuza ne mbagamba mumanye mundu ya president yaira. Mumanyi Vespa Kigongo yavuga nganga Museveni kwatambulira uniform ya Museveni yasooka mukimanyi engatto ze muzimanyi n'ebyo bikolebwa kwa arrogance gye balina uniform ya Vespa by the time these people are making noise let me tell you omukazi ko bayita gundi omumanyi etumalirize ono mukazi bamuyitani awogana nnyo namuwanika kakatabo ani tears of a crocodile matembe Miriam by the time Obote's government overthrown Matembe ne Miriam Obote were attending a women meeting in Nairobi. I see. Yes. Cecilia nti ansindise. Go UPC abaka parliament bameka. In fact, kutesa bakabire mu Hansard. Kutesa bwe bazimba perimeter wall eranyi parliament. Yajja ku floor ya parliament naga nti on a serious note. I want to thank the UPC government for the first time. Why? Because the area where we feel freedom as MPs has been expanded by constructing that perimeter wall. Omusajja bamuyita Sabiti bamuleta ku parliament nga bamusibye emigwa. Omusajja bamuyita Luke Kazinja yabulira mu parliament nga muwanga amunoonya. Muwanga yatta abazungu n'abasula ku gundi. What type of people are you? Bwe tumaliriza program omukulembeze w'enkya eddibwamu olw'Essande. Tanjagala. I know people who don't like me. Eri Tumwine tanjagala. Naye eri Tumwine the living memory unless what you are saying nti kabamba sije bamu. But that does not imply he should be arrogant. President yatugamba. No. Abaganda baga nti abagize nti olwagonja terunagwa. You fear to highlight. Why do you highlight Mandela? I see. Why do you highlight Mandela? The Mandela is here. Chovola banjagala nnyo gundi. Meja jeno muwezi. Yabuza omulamuzi ogola. Wewe kuyi. Ulikuwa wapi? Ni Chinyata yababuza. Chinyata yababuza abajaluo. Nti when we are fighting, when the Kikuyus were dying in the forests, mulikuwa wapi? Mwali rudawo. Where were you? Mwali mwekwesiba. Yes, ne mu America bakibuuza. Where were you during the Second World War? Respect to Tumwine. Did Okello, what did Okello, when Okello took over, dissolved the parliament?
naye nti muzanyisa ab'amagye njagala tumalirize program n'ekintu ekyokujja ab'amagye mu gavumenti nti ab'amagye bagenda bajja mu paalamenti bakireeta mu 1983 nti amagye gave mu paalamenti oyita Ojoko always sat on the opposite side yali ku side ya DP yayimirira bwati mu paalamenti mujjukira ebigambo bibiri nti mukinana naye mpandiika paalamenti already wali mu paalamenti gwewandiika bwe baali bateesa ebyokuwa ba president bane former president naki gundi yayimirira omusajja bamwetanga Wilson Okwenje n'agamba but why should our brothers in the opposition oppose this bill? One day someone will be president of Uganda and benefit from this bill. Oyita Ojoko nayimirira n'agamba God forbid ngatali kusaidia DP kwatula today ekiteeso ekyo bakimprovingako singa bakiyisanga Semogere waali nga ne ba deputy prime minister baba sente tebabawadde mpulira kintu musoke gundi bagamba babidani nti prime minister naye abereka leader of government business ngate government ya Museveni sibweri nikisekaseeri ngate ade bu prime minister kasi bwe nayimire mu parliament n'ababuuza who doesn't know his role? We have the president, vice president, the speaker of parliament, deputy speaker. Nga prime minister kumulembe gwa Kintu Musoke is prime. I see. Head prefect. Era president we charge wa Zenau wa Ethiopia. When you hear the word prime minister, this is not Kintu Musoke time. Kasi benaga n'abasajja bawunya ebigere kuba yatulanga ne gundo balwanira pawo. Ne Kintu Musoke naye n'akimukola. Tunayongerezaako awo olunaku olulala obudde bwaffe. Oyita Ojoko yabagamba Mr. Speaker sir